didn't know that I'd fall so hard. Then my feet left the ground. Gravity don't make no sense when you're around. I come up against myself when demons in my head get tukunganidde wano maaso ga Katonda ne maaso g'ekibiina kino okugatta awamu omusajja ono Joseph Kwagala Kaziimba era ne Lenah Kwagala mu kufumbirigana okutukuvu ekigambo eky'ekitiibwa Katonda kye yalagira abantu nga tebanaba kwonoona ekitulaga okugatibwa kwa Kristo n'ekkanisa y'okw'omwoyo. Joseph Kwagala Kaziimba kuwasakwe Lenah Kwagala Mata wa mukazi wange gwe mpasiza kubeera naawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi. Every person has many particles of different people he has or she has interacted with. Norwicho or Joseph Kwagala alimu obubajjo bajjo bwammwe mwenna abaliwo. Ebintu ebyo by'olabye mu bakadde bo mu maka ng'okula ne bw'ototwale 5-10 obufumbo ojja buwangula. Honey, honey makes the world go round, the world go round, ain't it lovely? Wait for when I go down, when I go down. Shala wa ye, aza, rokunjagala, nokuntusa, kukula lino.